Kusonga ya donasi ya ndabi ya bantumanji ya bafude ni wasimbe njala. Hapa ine mitime jine njala ngezengo. Mukasera kano sinze nandi wadongo nonga poleleza donasi ya. Donasi ataswa kumala wiki. Ngatavumia Derek ataswa kumala mwezi ngatavumia Israel. Ochegira mrunja. Nyeoro uza mungo muntu omukulu. Era kubera omuntu kyangu n'okubera mwako omuntu si kya buli omu. Looza mu ngomuntu mu Donasi atuganya badde avuma abantu era fena nga atuvumiramu. Ne Donasi adene ka foundation kabana balabirire Uganda. Oulya bulungi. Mukasira ka Donasi bwakwate kubona de Uganda oba wakwate kubona sene zimugwako. Abaana abami tebagenda kuddamu kulya looza mu ngomuzadde. Tebagenda kuddamu kulya. Oli aburungi bade bali ndaka sukari kuve Saudi nga bamuita anti jaja bichi aletaka sukari no tutabakole chi banywe mukasera kanu ka foundation yakoteka genda kola chi kudamu kubera buli muntu aine bibi buli muntu aine birungi bi wola mu musinzi de Uganda oli mukoza musima ya yanvu makamulabise te yakuvumako olo fesinze nandi badono no kolwa lero nayo bera mwako obuntu nawo oli mukaze muzadde ochegera bulungi omukyalo oyo Calvin Kanjo vayo nogama mwatolo saba na bichi bichi lulu kongolo omutaddeko. I don't think nti don asia okutolo so mwana mukiyumba ya soko contactinga omwana and I don't think don asia asokola mwana mukiyumba kya mwarabu nedda omwana wa contactinga don asia chitegeza mwabali na makampani agatwala bakadam omwana baba contactinze ne mugano muyamanga mubasuddewo obulya bulungi nemuba sulao, muga ambaba jako sende. This is business countries, ANC ya business. Uhulila, ama ino badja kaka sende, kuzi na ya akola. Ochegira vurunji, na yambo muna Uganda. Kazi vile sende mekade zenka na vula mubwa muna Uganda. Embira webe gani. Gomwano nzo kude yono gama, antichibio kutolo ka yes, I know. Nelu asungu ine chiyumbe chirunji. Sibu leo munti yafune chiyumbe chirunji. Mfunya bulungi omwana wa contacting ya Don Asia embere bega nyinga ne company ya mule teko zechi emuvuddemu mchegera bulungi bane tubere mu akobuntu go waita president wa bakadam oli kadam anti okola mu kiyumba omanyi kubuse nkwate mu ebazilia eh waita president wa banku bache oli kuche waita president wa banku bache omaze myaka emeka atali kuche so bane tubere mu akobuntu tubere mu waita sense of humor. Oli abulungi sinze nandi badde onokwerunga njogera ku Don Asia wanga muoleleza buli muntu aine birungi bye aine bibibi oli badon Asia nga mumutadde ko olukongo muntu simbi enseke nga mwefudde abataina mitima abaana babadala bye bagenda kulyawa at the end of the day bagenda kwati ba China kya kuleta baina mugati ka foundation bakagenda kugwao bagenda ku street ochegera bulungi so bambi ze I stand with Don Asia byonna byaliwo byonna bibeerawo but nze ni muntu mukulu ekivumo tekimenya gumba Derek tekimumenya gumba okitegeye tuli bantu bakulu twakola dde naye nga tusambukama Don Asia emuyise mu kino ekintu kyonna azeoka foundation k'abaana bambi batandika okuyambibwa ne bannayuganda abali balemu okufa obumbola bafune omuntu omulala abayamba okuva mu mbeera eyo kozi teri ava mu kiyumba kirungi buli muntu ava mu kiyumba kibi tusabire Don Asia bambi.